Akakiiko akalwanyisa obulyake n'obukwenuzi makago omukulembeze w'eggwanga aka anti-corruption unity wamu ne poliisi bakutese Entebbe w'akakiiko k'ettaka mu Kampala District David Balondemu ku Kisaawe ky'ennyonyi Entebbe bwe yabadde ava e Dubai. Ono olwaleero asimbiddwa mu kkooti esookerwako ku Buganda Road mu maaso g'omulamuzi Ronald Kayizi n'asomebwa emisango esatu ne munna akyanoonyezebwa Hassan Sseggujja era ng'ono kkooti eragidde akwatibwe. A prescription medical form dated 7th November 2023. Ejimu kumisango no jaso medua kwekuli okweko bano okole mpapule njingirire okwetuma kye batali sakono okwese mpapule nchupule ezeddwa lyo lya Kampala Hospital. Ono emisango gyonna egimusomeddwa agyeganye wabula nga bannamateeka bono bagamba nti omuntu waabe bamusibako matu Gambuuze kumuliisango ng'omulamuzi asindise ono ku alimanda e Luzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi abiri mu nnya omwezi guno lw'anaakomezebwawo mu kkooti. The stamps, these are government stamps. Nobody has a similar stamp. Each LOC one village was given from the local government ministry that stamp. And these are not public documents for verification. These are not public documents which need certification or verification. Moses Junju, BBS Terefayina, Gambuuze.